Ebikolwa by'abatume Essuula 23. Pawulo ne yeekaliriza amaaso ab'olukiiko n'agamba nti, abasajja ab'oluganda, neegendereza okutuuka ku lunaku lwa leero nga sirina kinnumya mutima mu maaso ga Katonda. Awo Ssaabakabona Ananiya n'alagira abo abaali okumpi ne Pawulo bamukube emimwa. Pawulo n'agamba nti, gwe ekisenge ekyasiigibwa erangi enjeru, Katonda ali kukuba. Otudde okunnamula ng'osinziira mu mateeka, ate n'olagira okunkuba so nga amateeka gakigaana. Abo abaali bayimiridde okumpi ne bagamba nti, ovuma Ssaabakabona wa Katonda? Pawulo n'agamba nti, abooluganda, mbadde simanyi nga ye Ssaabakabona, kubanga ekyawandiikibwa kigamba nti toyogeranga bubi ku mukulu wa ggwanga lyo. Pawulo bwe yamanya ng'abali mu lukiiko abamu Basaddukaayo, abalala nga Bafalisaayo, n'akangula ku ddoboozi n'agamba nti, abooluganda, nze ndi Mufalisaayo, mwana w'Abafalisaayo. Mpozesebwa lwa kubanga nina essuubi ery'okuzuukira kw'abafu. Bwe yayogera ekyo ne wasitukawo empaka wakati w'Abafalisaayo n'Abasaddukaayo. Olukiiko ne lwesalamu kubanga Abasaddukaayo bagamba nti tewali kuzuukira, tewali bamalayika wadde emyoyo, naye Abafalisaayo byonna ebyo babikkiriza. Ne wabaawo okuyoogaana kungi, era abamu ku bannyonnyozi b'amateeka ab'omu kibiina ky'Abafalisaayo ne bayimirira ne bawakana n'amaanyi nga bagamba nti, tetulaba kibi ku muntu ono, kyandibanga malayika oba omwoyo gwe gwogedde naye. Empaka bwe zaakalambira, omukulu w'abaserikale n'atya nti si kulwa nga Pawulo bamukutulamu. N'alagira abaserikale baserengete mu kibiina ky'abantu bamubaggyeko lw'amaanyi bamutwale mu kigo. Mu kiro ekyaddirira, Mukama n'ayimirira awali Pawulo n'amugamba nti, guma omwoyo, kubanga nga bwe wammanyisa mu Yerusaalemu, era bw'otyo bw'oteekwa okummanyisa ne mu Rooma. Bwe bwakya enkya, Abayudaaya ne bakuŋŋaana ne bateesa ne beerayirira nga bwe bagamba nti tebajja kulya kantu konna wadde okunywa nga tebannatta Pawulo. Abaakola olukwe olwo bwe batyo baali basukka mu 40. Awo ne bagenda eri bakabona abakulu n'abantu abakulu mu ggwanga ne bagamba nti, twerayiridde obutakomba ku kantu nga tetunnaba kutta Pawulo. Kale nno kaakano mmwe n'olukiiko mutume eri omukulu w'abaserikale aserengese Pawulo gye muli nga mulinga abaagala okwongera okwetegereza ebimufaako. Ffe twetegese okumutta nga tannatuuka gye muli. Kyokka mutabani wa mwannyina Pawulo n'ategeera olukwe lwabwe, n'agenda n'ayingira mu kigo n'alabula Pawulo. Pawulo n'ayita omu ku bakulu b'ekibinja ky'abaserikale n'amugamba nti, twala omuvubuka ono eri omukulu w'abaserikale, alina ky'ayagala okumubuulira. N'amutwala n'amutuusa eri omukulu w'abaserikale n'agamba nti, omusibe Pawulo ampise n'ansaba ndeeta omuvubuka ono gy'oli mbu alina ky'ayagala okugamba. Omukulu w'abaserikale n'akwata omuvubuka ku mukono n'amuzza ku bbali n'amubuuza nti, kiki ky'oyagala okuŋŋamba? Ye n'agamba nti, abakulu b'Abayudaaya bateeseza okukusaba oserengese Pawulo mu lukiiko enkya nga balinga abaagala okwongera okwetegereza ebimufaako. Kyokka ggwe tobakkiriza, kubanga waliwo abasajja abasuba mu 40 abajja okumuteega. Beerayiridde obutalya kantu konna wadde okunywa nga tebannamutta, era kaakano beeteeseteese balindirira ky'onoogamba. Omukulu w'abaserikale n'amusiibula nga bw'amukuutira nti, tubaako omuntu n'omu gw'otegeeza nti ombuulidde ebigambo bino. Awo omukulu w'abaserikale n'ayita babiri ku bakulu b'ebibinja n'agamba nti, mutegeke abaserikale 200 wamu n'ab'embalaasi 7 n'ab'amafumu 200 bagende Kayisaliya ku ssaawa 3 ez'ekiro, era mutegeke embalaasi ze banaatwalirako Pawulo bamutuuse eri omufuzi Felikisi. Olwo n'awandiika ebbaluwa egamba nti, Kulawudiyo Lusiya alamusa omufuzi ow'ekitiibwa ennyo Felikisi. Abayudaaya baakwata omusajja oyo era baali bagenda kumutta. Bwe nategeera nga Mulooma ne ŋŋenda n'abaserikale ne mubajjako olw'okwagala okumanya kye bamuvunaana ne mutwala mu lukiiko lwabwe. Ne nzuula nti talina kye yakola kimusaanyiza kufa wadde okusibibwa
mu kkomera, bwe nategeezebwa nti Abayudaaya baali bategese olukwe okumutta, ne nsalawo okumuweereza gy'oli, ne ndagira abamuvunaana bajje bamuvunaanire mu maaso go. Abaserikale ne bakola nga bwe baalagirwa, ne batwala Pawulo ekiro ekyo ne bamutuusa mu Antipatiri. Ku lunaku olwaddirira ne baleka ab'okumbalaasi okugenda naye, bo ne baddayo mu kigo. Bwe baamutuusa e Kayisaliya ne bawa omufuzi ebbaluwa, ne bamukwasa ne Pawulo. Bwe yagisoma n'abuuza ekitundu Pawulo gy'asibuka. Bwe yamanya nga w'e Kirikiya n'amugamba nti, omusango gwo ndiguwulira abakuvunaana nga bazze. N'alagira Pawulo akuumirwe mu lubiri lwa Herode.